Mwana wange buli omwafana na enfuna ye mukulu owa boda boda mwabanga agenda nga gwogenda naye ye mzee omulaba asamba magulu abavuga boda anti munange gwe mulimu gwakola munange nze mwana wange birimu yafananye omulimu gwe ewe mumpere ngalo kubataze naye abafu nagamba tikesimye akana akawala ka Justin akana kangako kagenda n'olulenzi rubirimu ye era bwatyo next man wo baka mukamawo next man obutebubadde bubwonna omwana mulenzi agupakidde omwo ogwonna era byotosanze omwo ogenda bisanga yate eri ewaka ngoze mu butongole era bwatyo n'ateekako nettu eryo n'agamba ajja kugwagala omunnyo gayisoko mumpere haga akakase byabadde byange bwe kiri awo taata ekyamazima next man omulaba bwatunula kakati next man naye munamu okuhanga ate kakati bagenda kujewa timuwe mwana wange bayeyokeza omanyize kyendabye next man atadde akakolo mu mukolo mu mukolo gwabanne ataddemu akakolo banna soka omwongere hanga tulabe mwongere next one tulabe mwongere tulabe wiiki ejja tukomawo anti ngenza okulaba muleto nkonze wali yamulaba era taata maleja gakubuuza gwe omutwalo twazze nagwo tugukuwe nagwo tukimalero mu mukolo olendako taata nga bwe guli bwe gutyo ninda bakameruni bawunzikaawo abantu abo tubamaliriza omwana omuwala Justin naganira wa tulina ebyasenga wano byetwagala omukwasa naganira wa sabyumba omwana wange mumpeera entambula ateka namayumba ye taata mwana wange okolera ddala nga nawolofu bw'otuuka eyo okyuka bukyusi kuza Christmas bonna basiraamu taata ekyamazima nzikiriza nerage maaso gasenga n'omwazinyi yeragana luba ebintu mbiwaayo manze yabiguze senga ekirungi yabiguze siyenze nabiguze naye omugaga yakuweereza obubaka buno enga era ebirabo byonna byolaba ebisibye kadaali obubuyi buno agambye nti mwanyina n'abalamba kwali ajja kuyamba okwekereketa okutegeera nti nno ono yegundi ow'egindi nejjajje w'egindi bonna abatumidde mu bubaka obwo era obubaka buno bugende ewa maama kyokka era buliko ebigenderako next man soka okwase senga ereete ya maama akati taata ku nsi mwesigwa nga mwana muwala eri muzadde we kati buno obubaka wa maama kwako mwana muwala teriyo mwana muwala ali amunyina lukulu yena omutwebalize ndi yebale kukkiriza kutuzaale mu maka guno omwana mulenzi ono gwolaba akkiriza mu butongole era bwe bubaka obwo bwasibidde mu bbaasa
Owai. Bwasanyu. Mwana wange webale. Ye taata. Naye kyenamaze okulaba. Ye mukulu. Atajjanjaba omufu amusikira. Anti munanga ataana alyawo kakinga gyeddira. Taata wensabira. Kangume. Ogenda kukkiriza. Ntuuke kaawe. Ebiwerekera omutwalo. Era taata otukoze bulungi. Bw'otobuuzizza ate mwana wo nti tubirye. Ate bwe yabalagirira gyazaalwa. Wanabigaanira. Era taata tukkirize. Olwo ntandika okwebuzaabuza. Ye mzee. Nga kiri kye sigenda kwogera. Taata. Nange sijja kumala biseera ngaawo omutembeeyi lifuti. Weewaawo. Ate munnaye jangu kutwaleko ng'ate ali ku mulimu. Ekyamazima bw'anaamutwala agenda kukola. Kaakati taata wensabira. Ekyamazima ebirabo byonna byolaba ebisibya obuminikira. Byonna birabo byo. Era abaana baddembo bitikkula nga babitwala mu nnyumba. Ebirabo ebyo ye mu buzeeyi. Sigenda bitwala. Kubanga kyamazima era n'okuteekwa kiteekwa. Yesebo. Waliwo obwedda mbuuza n'okumbuuza nti tiye bannange Ebirimu yayogera. Tebabanga baaliise Kakiru. Ayogera. Anti olira. Kaakati nno we ŋŋambira omwana wange eri gy'alimu ekikyusa. Ayanguwe. Njagala ŋŋenda okubirya. Nga n'abatakansiba saagala nti yabipeeka. Era sigenda bijjawaawo. Ayanguye bwakiki. Wabula nnengera obuntu obwo. Ngamba omwana wange omulenzi oba waali eyo. Tumeekeriza. Njagala. Taata ekyamazima. Omwana mulenzi aleese solar panel. Yawaatisi 885. Emmotoka eyo kiteesebwa nti mugiwe ekkuba eyitewo. Ejje. Obuuyi buno emabega w'ennyumba. Emmotoka eyo ennamba eri UBP 814/X. Mpulira. Ejje bw'eti emabega w'ennyumba emala ekyukedde gye yavudde. Bakumpeere engalo ge waze nabo. Taata ekyamazima omwana mulenzi takomye okwo. Omwana omuwala gw'otuwadde gw'obadde otuma okgenda ate. Mukulu bye batakuwadde okwata ku bya. Omanyi omwana wange oyo omulaba oyo. Ye taata. Yamanya nti enviiri zonna ennyingi si za mugaso. N'ateekako ezize z'ayagala. Omwana aleese Kaazavumbe. Taata ekyamazima nga tuwulira enduulu mu nnyumba. Ate by'otwalayo bibadde byabwe. Sanyu. Taata omwana aleese omupunga gwe bayingiza. Weewaawo. Eyo empeke y'omubaka. Ekyamazima bw'oba oyagala okakasa essanyu ly'ompeke y'omubaka. Gwe fumba olusaniya. Okulinga kuliko ekifi ky'ennyama kimu. Esayidi eri. Wabeereyo omufuti omupya. Nkuwulira. Ono atakkirizibwa kuyingira ofiisi. Wabeereyo ne mufuti. Omukadde. Oyo abuusibwa. Atunda ebyabanne ng'atunda chapati. Ulusaniya kuliko ekifi. Mufuti omu bwe kiba kitunudde mu maaso ge n'ekigamba kinona Kenya. Iyisi niye erazunguka kama dunia. N'alukyusa ne lutunula gy'ali asikemu ekifi. Anti baba baataddeko kimu abandi. Nga ninge yakulako ng'oyimba. Oli makanika. Okanika ki? Yogera. Era akanika mmotoka. Akanika TV. Olaba, taata obadde omugira. Akanika TV n'ez'omu mmotoka. Zeezo nazikanika. Soko nkwatiko mu ngalo ze mwana zaagadde. Gira nono mukwatiko. Mwana omulenzi. Ezivuga omukulembeze w'eggwanga. Ezo za convoy. Ezisembyayo kana akaberako kya. Ezo. Eze motoka omukulu aziduumira tuli naye yono gwolaba wona. Naye yakadde okubuuza abakugu nabo bonna. Omukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Abakulu ate nze nange nga yanvuze. Yakuvuze. Olw'ensonga ebyokwerinda tebimukkiriza kweyanjula mu bantu kubanga ye munene. Mukulu. Nnyo. Naye gwe motoka zonna zolaba ya ono. Yakontrolinga. Era n'ayogera kino kibeerewo ekiti naye nga ekyamazima omukulembeze w'eggwanga yasiima n'amuwa obuvunaanyizibwa. Ate si ye yekka mu famire yaffe tulina
omukisa nti Ssaabasajja Kabaka amukuuma omu ku bakungu abamukuuma abamubeera ku lusegera aba UPDF era naye waali wano muganda wange jangu muganda wange kakati abaana bano ffe mu famire yaffe tuli ba mukisa nti ffe mu bika byonna eby'obwakabaka bwa Buganda wano ekika kyaffe kyekyasooka okwogera oluzungu eky'abazzukulu ba Mugema ky'Abenkima wano mu Buganda abazungu baava ewaabwe e Bungereza nga boogera nabo n'abantu bennyini babagereza bugereza ne babatuuma Abangereza nti bageza bugeza naye ffe Enkima bwe yabalaba yabaaniriza nti come this way. Enkima nebaaniriza ne bagamba bannange Enkima emanya oluzungu kati ffe twazaalibwa n'omukisa ekikulu nnyo lindako mukulu banyongedde endala bayinza n'okugyayo endala bayinza n'okugyayo endala